Buli muntu mu nsi alina ebirungi bingi okusinga ebibi. Naye abantu tukuliriza nnyo ebibi oba ekibi kimu okusinga ebirungi byonna byonna. Ekyo kikyamu bw'oba ng'oli kika kya muntu bw'oti. Zuula mu muntu ebirungi ebingi bijja sobola obika ebibi. Mpozi ng'omuze nga gw'amaanyi, musezi, bali abantu, mulogo, nga gw'olaba omuze gw'alina tosobola gugumiikiriza. N'ebino eby'okuyumba bibeera nnomo kubanga obulamu bwe butyo. Ebimu ku relationships ebizireetera okusaanawo, muntu ayomba, muntu akola bw'atyo. Arguments are healthy kubanga arguments zituyamba okutulaga nti kino kye mukola kikyamu. Arguments bwe zibeerawo buli omu oziyigiramu nti kino bwe nkikoze nareactinga bw'ati kitegeeza sirina kuddamu kikola. N'ate singa okiddamu emirundi egisukka mu ebiri kitegeeza nti okikola kigenderere munno omulumya kigenderere ne bwe weetonda kiba tekikola makulu. Okwagala omuntu kye kimu ku bisumuluzo ebisumulula ebirungi ebingi by'otamanyi ebiri mu ndaayi n'olyoka omanya nti omuntu o nenkubadde akola bw'ati ne muntu mulamu. So arguments bwe zibeerawo totunuulira ne negative side. Kubanga mbagambe arguments are healthy zituyamba okumanya nti kino kikyamu. Kugamba ebange kuwoninga nti ekyo toddamu kikola. Kubanga arguments bw'okola omuntu ne wajjawo arguments kitegeeza nti ekintu ky'okoze oli takya kitegeeza olina kyesonyiwa. Kubanga omulamwa gwo oba amakulu g'okubeera mu bulamu bw'omuntu oyo nti olina mumakinga happy, olina mumakinga feelinga special. So si kumusalira musango. So bw'ofokasinga ku kantu akatono omuntu kaakoze ne weerabira ebiri ebirungi byonna kitegeeza nti naawe oliko ekikyamu. Jjukira omuntu ogenda omwagala oba olina ebirungi by'omulabyemu. So fokasinga ku ebyo make sure nti omuntu oyo ali worthy. Nti ne bw'onooba ng'omufunye ogamba ne bwe naabonaabona ne bwe tukola tutya ono. Funa omuntu oyo gw'olaba nti ali worthy to love, worthy to cry for, worthy to suffer for. Kubanga bw'otakola ekyo teri. Kubanga abantu bonna bali mu relationship b'olaba balina bye bagumira ekintu ekimu n'akima amatu n'agamba kakibeerewo kasita alina ki. So zuulamu omuntu oyo ekintu ky'olaba nti gwe ky'osinga ovaluinga. Relationships byonna z'olaba buli muntu abaako ekintu ky'anyweza mu muntu we n'agamba kasita akola kino ebisigadde ayizulu.